Masaji ya mu district wa Kisoro ekutene galiro omusajja kakanye ku mukyala we namufumita mufumita ebisoo era omukyala dusidwa mu dwaliro ngaasigadde ko kikuba mukono. Abatuuze batabukidde omusajja ono nga bagala kumugajambula oluvannyuma n'okuwulira enduulu ng'omukyala laajanira mu nnyumba kyokka ate ng'omusajja agifubutuseemu ng'adduka. Sofali Jolamu yafumisa omukazi ebiso era bwabuziddwa ng'ali mu kaduukulu ategeezezza nti obusungu bumutembye nga bwavudde ku mukazi we okusulanga ebweru ate n'atamubuulira nga gy'asuze. Samusi ekitufu kiri nti akambi kabadde waawo nakasanze awo mukawe ko kalwanira yayaka kuteba ati nzina akamusinzi amaanyi nekola ki kibega wano ku mukono wenakasudde bwe nti newe yagudde kaliga bwe nti nawe kwe kudduka mukudduka ne tukwali ku hampu nengwa ne bankwata ninga safumisa butu kuba yagudde kuyagudde bwati yasaidi nzi kiwe nambale nka kutebwe nti nakamufise ku mukono wale wati kaliba kubye nduru ukasura kagwa wansi nena. Eleni Mutoni adumira polisi y'ekibiri Masajja agambye nti omulwadde bamutute mu ddwaliro ekirudwa ayongera okujjanjabwa nga bwana akuba ku matu akuyambako polisi okumanya ebisingawo. Polisi n'amagye mu kibuga Mityana bateevuunyanga munyeera nga bateebereza nti abantu bandyekalakaasa olwa bbeeyi y'amafuta wamu n'ebintu okuba nti biri ku buseere. Ebifo ebisinze okuyibwamu abasirikale kwe kuli ekifo kya Kobil, Ebuswa Bulongo, Mayor's Garden n'ebifo ebirala. Wano bammeeyi aba Central okuli owa Central Water Never Fred, owa Busimbi Daudi Magala n'owa Tamu Division Bazeketa Joseph kulabira obagamba nti kuno kubayisa amaaso kuba ng'abakulira ebyokwe nda mu kitundu bo tebalina kye bamanyi. Bannamityana bateekeddwa ku bunkenke kubanga embeera eri mu kibuga si ya bulijjo okulaba amagye ne wamu ne poliisi ebitongole ebyokwerinda ebyenjawulo nga biteevuunya n'emmundu ezifaananako bwe zityo nti ffe nga abakulembeze aba divisions ffe bassentebe babyokwerinda mu divisions zaffe ab'ebyokwerinda tebanna batutegeezaako mu ngeri yonna era nange nze ssentebe wa security committee mu division yange naye era sinaba kumanyisibwako manyi gavumenti eya wakati nzi ebyayo toyinza bitegeeza tegambwako tokola ki kati bwe bamanyi diru zaabwe ze bakola ki ze baliko ezo diru ze baliko tetuzimanyi ate tuli updated. Ku buli kkubo eriyingira mu kibuga Mityana waliwo amagye ne poliisi naye tukyewuunya kiki amagye gano kye gaanonye mu kibuga Mityana kubanga ennaku zino abantu amagye bagatya era bagatiira ddala ennaku ezo basse minisita babadde baakamumaliriza ate ne bakwata ne kuyisimol access n'olwekyo twebuuza amagye gakola ki mu kitundu kyaffe eky'Emityana. Mbaka wa president Mityana Africano ariku ndira agamye nti ab'ebyokwerinda baliwo okukuuma bantu b'Emityana tebalina buzibu bwonna. Ku nsonga z'ebyokwerinda mu district muno embeera ziringa bulijjo okujjako nti leero ekyawukanyemu kwe kulaba abakozi ab'enjawulo kuva mu bitongole byakwerinda ebitali bimu na bimu nga batambatambula mwe kimugamba nti eri heavy deployment. Naye si heavy deployment, this is not a heavy deployment. Abakozi ba government na enyo abavu mu bitongole bya kwerinda onu a periodic basis basigaranga parambura baraba nti etawuni zizafe ebyaro byafe ebyokwerinda bisigadde nga bitebenkevu so gye bali kubanga bateekwa kubayo as part of their routine. Kooti enkulu mu Kampala eragidde abantu mukaaga bavunaanibwa omusango gw'okutemula omuwala Maria Nagirinya ne dereva Ronald Kitayimbwa okwewozaako bunnambiro ku misango gino. Kooti ekizudde nti obujulizi obwatwalibwayo ludda olwabe okuva mu bajulizi 2 Karato nti abavunaanibwa baalina akakwate ku nfa y'abagenze bwetyo kwe kulagira bewozeeko okutandika nga 16 omwezi guno. Wabula Katemba yeyolekedde mu kooti omuwabirwa omu Kasolo Kopuliano bw'asabye kooti okumuwaayo bukadde bwezaako n'ataano akuba ekirango mu mawulire kiyita abamu ku bajulizi be baagamba nti bali bweru nga talina bw'agenda kubafuna kyokka okusaba kuwona kooti ekugaanye ng'egamba nti teyakola kumanyisa ku nsonga eno mu kiseera ng'omusango guwulirizibwa. Nagirinya ne Kitayimbwa babuzibwawo mu Agusito wa 2019 abazigu mu bitundu ebyerungu ate bano oluvannyuma emirambo gyabwe gyazuulwa mu kitoogo ekimu e Mukono nga baatemulwa n'okuwulirizibwa.
kubibuwa kwa simu. Abantu musanvu bako watibwa mtemu lino chokomu kubo Isaac Asenabulia nakirizo kuba mukobane era koti kwe kumukaliga emyaka 40 mumbuze koga erono yalumiriza banne mukaga abasigadde nga bakulemberwa mu Kopoliano Kasolo nti yali nabo nga akola ku ttemu lino. Abami ba masaza na magombolola mu Bwakabaka bwa Buganda bakyomedde abakugu mu Ministry y'ebyobulamu olw'okubalekera mu nteekateeka zaabwe ate ne babajjukira okubanoonya mu kaseera kakazigizige. Bano nno babadde ku Imperial Royal Hotel mu Kampala mu musomo ogw'okubamanyisa ku bulwadde obwakafuba n'ebigenge n'ekigendererwa eky'okubafuula omumule mu kulwanyisa endwadde zino. Omusomo guno gutegekeddwa Ministry y'ebyobulamu ng'eriwamu n'ekitongole ekyamawanga amagatte ekya USAID era abaami b'amasaza n'amagombolola baweereddwa omwagaanya okubaako ebibuuzo bye babuuza ku kirwadde ekyakafuba. Gafe magombolola gafe emisomo gijja mingi egikwatagana ku egya Ministry of Health naye abaami b'Ssaabasajja Kabaka ku magombolola tetugattibwamu nsonga ezo era tetuyitibwa misomo egyo. Guno omusomo ogwendo ogumu bwe guti tegulina ne kyegujja kuyamba batumanye nti abaami b'Ssaabasajja Kabaka wetuli tubule involved. Ebyendwadde kyali badde tekibaawo nti baakikyusa abalwadde batulindira ku ddwaliro mu kifo ky'okuziyiriza wansi. Ebintu bingi nga enjiniya bwayogedde nti bijja ne bibaawo mu kiseera kino ekyakazikizigi naye ne tutasobola kwenyigira mu bintu ebyo kubanga tulowoozebwa ng'abantu abatalina busobozi naye bingi nnyo bye tulowooza nti abaami ba Kabaka bye beenyigiddemu bitaabudde. Omutesteso omukulu mu Ministry y'ebyobulamu Dr. Diana Twine abaana kudde nakkiriza nti ddala wabaddewo obunafu naye neyeyama okubugonjoola era n'akyomedde abaami olw'okwegulumiza ne beesamba enteekateeka ez'okwekebeza ne bazirekera abakyala. Bwe tubeera programs zaffe ez'ebyobulamu mu districts era tugenda kuwandiikira ba districts tubagambe nti tulina patina baffe abaamagombolola abaamasaza mubayite kubanga baina tabamiruka baina gatherings ze babeeramu basobole okutubeera eddoboozi. Bwe tutuuka mu budde obw'okugema abaana twagala mujje namwe mutwetaweko kubanga tumanyi nti namwe mulina influence eyo gye muli ate mu amplifying eddoboozi lyaffe. Bwe tunaakola bwe tutyo tujja kukyusa landscape y'ebyobulamu mu ggwanga. Ate Dr. Stevia Tuliahabwe akulira ekitongole ekirwanyisa akafuba mu Ministry y'ebyobulamu naye yanukudde ku ndowooza enkyamu abantu ze balina ku bulwadde bw'akafuba n'ebigenge. Waliwo yabuusisa nti okuva nga bazaalibwa bamanyi nti TB yansikirano tendwadde eno kuyita mu mpewo kati ekyo kyewaawulira si kituufu si yansikirano naye amaka ago waberamu abantu nga balina eddwadde eno kubanga basomuka gwe gumu neva ku mukyala nekwata omwami nekwata omwana omwana gwawasa nekwata omukyala bwetyo bwetyo enyumba bweba teriko bumoli n'amadirisa nga bwenjogedde kyansi y'abantu ababeera omu okukwatibwa eddwadde y'amaanyi n'ekirala nti eva mu bisolo negenda mu bantu ekyo kyo kiruka amazima agakiriko ebisolo nabyo ng'ente zikwatibwa endwadde eno eya TB tuginywa nga mu mata oba nga mu nyama ngaawo naye eyo TB yetujja mu nte yetukwata mu lubuto olubuto ne luzimba oba ne lubeeramu ebintu ebisimbye mu nda eno. Katumalirize n'abaddukirize ab'enganda bakona b'emikwano bakyasima buli awasoboka okulaba oba wakyaliyo abantu baabwe abaasimattuse enkuba bikokyo eyafudde embye n'ereka amataba agasse abasukka mu 1400 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ab'obuyinza baasoose kutegeeza nti abantu bali mu 1200 be baafiridde mu mataba gano n'okubumbulukuka kw'ettaka wabula omuwendo gweyongera. Ebyalo ebiriraanye embalama z'ennyanja Kivu mu buvanjuba bw'e Congo abantu
bali mukusima nokuwata kuwata wansi mu mazzi okulaba oba abamu ku benganda zaabwe bakyaliyo abakyabuze aba Red Cross mu Congo tebalina biveera bibateeka mirambo bagipanze bupanzi mu bulangiti ku byalo ebiri mu bukiikaddyo obwa province ekivu ennaku ziweze nnya bukyamatabagano gatta bantu omuwendo gukyeyongera nze Olivia Kwagala gego obudde buno.